Zamuchilaba Muhammad Nsereko huyo yomukuba welekera Muhammad Nsereko emabega wano yomukuba ali ku mulambo yule ensi yo maasa awo Sereko Imarega o Abapoda banji banji dala Era bweti bweyimiridde wano wankulukuku twolekera era bweti bweyimiridde embera bweti bweyimiridde kitalo nnyo ky'omubaka kati lubwama tuli ku kkubo Chari kukubwa tulikenda Mera bweti bweyimiridde Mera bweti bweyimiridde tulikukubwa Boda nyingi nyo, boda nyingi nye ziwelekera. Kati nze muko. Mbera bweti bweyimiridde, mbera bweti bweyimiridde, mbera ya kazigizigi. Mbera bannange ya kazigizigi, yo nila babana bakoda. Naba abana bakoda bakole kujo bannange. Naba abana bakole kujo, era bannange ekibayisa abana bakoda.